Bannange mwebale tusabira ffe ab'ekkololo. Ab'ekkololo bwe tuti bwe tufaananye. Bannange mwe nambayita mujje mugule eno mubeere banneiba bange. Kololo wano nga ku kisaawe wakyemmanga wano wendi naye baaba era ekifo kino nkitunda nkigula busente bungi naye anampaamu akasente konna ampeemu nzire ewaka kuba maamu anna era bino nabyo mugenda kwekwasa ti pulezidenti yabireeta. Ntunda ekifo kino neddire mu kyalo alina ssente ntunda ekifo kino kati noonya n'alina eryato. Alina eryato w'osooka agula mwena mbaaniriza wakati awo okuvaawo njagala kuviirawo ku lyato agulawo ssente nnyingi naye oli ne wampaamu ssente mmeka gwe zonna zoŋŋamba tujja kuteesa. Kale mwanguye mujje mwekolemu omulimo mumpeemu ssente ekifo kino nkikooye. Mazima laba eri laba ekiri eri ate wano wanfaananiddemu ng'ebusaabala. Mwenna bannange ndi Kololo naye ntunda ekifo kyange neddira ewaka. Olaba eri we wali annange agula oba ow'eryato mwonna mujje mumpe ssente nze nkooye nagangawo ekibuga ono kuba mukoko ayita wansi ate ffe abaana twasamye mu Kampala ng'ebinyonyi. Basudde bannange wayimba. Wuno mukoko basudde gwe yayimbako naye kati ate nnyimba luli abanywanyi mujje nzirayo ewaffe byebigere bino byenkuŋŋanyiiza bye byange namala kubba mukuŋŋaane buli alina akatanda akampe kano ke kadde nziriddeyo ddala ewaffe n'agazina edda oyo